Kosovo. Nga chitalo nyo. Chitalo nyo, chitalo. Chitalo nyo nyo nyo. Tuogane Chris wa Baninas, ina Muganda, wene Muganda alabi kataliwo. Ya, taliwo, awa taliwo ye, na ye. Na ya, chitalo. So Chris, gwenga omuntu ali mu art industry. Ebintu bineno bijja bibaawo nti abantu abamu abamanyi omanyi badde muyigira ko babe musabako ku magezi for advice batandika okubanga bavaawo nga tewaliwo kintu muntu kyandigambye nti nno waliwo oba eggunjuliro lwe mujja okubeera nga te mupikinga advice from gwe olowooza nti omunabitone okutuuka ku ttuluba lino n'ava mu bulamu bw'ensi eno how best would it be send off yandibadde etya side view yange yandibadde nti okuvaawo eh chetukuina mu plan fenna katonda ya kwesigaliza so katondo ya bera jeo lera ya ina plan ya baba sigaddewo so tujja tuvaawo nabala ne bameruka abala ne bajja ngabo labanti waliwe mitine jikula ne bajitema ne wasigala mu emito so katonda ina plan ya buli omu just enyama nti buli muyimbi oba buli muntu yenna buli kino mu muntu yenna twekwase katonda chechoka. Chris, mwulambwa mkulu Kato Lubwama, wamu meeting ako on a personal basis? Yes, na mu meeting ako on a personal basis. How was the encounter? Because I'm a fan of, nali fani we, ila nchali fani we. Encounter wamu meeting yari yeti ya? Yari yeti fine because nali nzizano ku National Theatre. Nangenda kuperforming, nani msanga backstage. Nanga, hey, ye guwa mulongo, mulongo nga tutambude na ye. Nemgamba mulongo atali wu. Naga, mwina kutambula wamu. Nemgamba ye tunye chukula. Tujja chikola mulongo. Taka naye ndi muganda wa mwana ndi mulongo. Nimugamba ya chocho nchima ya tindi faniwo. Ya muntu awero kaminga abantu abada awero kaminga abantu nga musanyufu. Echa black achita black echa white achita white. Nga tali ya mulimi ne muluzi se. Abade mwerufu. Gwenga abade fanwe nga toli muimbi mune. Luimba chi oro mkulu Kato Lubwama roba denga osingo kwa gango. So ano tuwa mune weba chorus. Kankubise ebipande kutimbe mutala kwa mutala ledio zitulange zitulalase mpapula za maulire bifananyi biragenga twekute byonna mbikola lwa kubera gwe nakumatira mama walonjewa. Okay, luimbo lwaluita Dimitiria. Chris Rada imba. Chris, kufa kwa mkulu Kato Lubwama banji bakyogedde konti baina bye bayizeemu baina bye bategedde oba abali awo bagenda kwetereza. Gwenga gwe omuntu mu byonna okuvaawo yafaina ku mwezi nga musanvu biki byoyize byolaba oba byobadde tomanyi ebyokuyiga tubiyiga buli muntu bwavaawo. Abafu obubenje abalwala abafachibwa atukiro bamukimanya ekyo so naye eyo lwakuba nti buli bwa getting a close ne Katonda n'otandika okweyongera okwagala Katonda okumumanya otandika okugumanga gwe omuntu n'ogamba nti okufa okujja saa kustopinga kubanga ekyo Katonda tekiteka kochi time tekiteka koko komo so tuina kuguma bugumi fenna ne twegumira gambo why ona afudde ali wano biaba chategese bulungi bisigadde nga biri mikono mikyamu kati gwe ino kwete kono ga kati gwe nafanga mvudde wech kulu njogeddwa ko chi kije sigadde mabega y'abantu banjogedde ko nga kato bamwogedde ko nti abadde musajja muntu mulanga mwerufu oba bagenda kujja batule bagambe musajja afudde naye abadde mukusa oshegera afudde naye abadde ayine mpisembi because sometimes abantu bonna bagenda bagamba nti afudde ne bakogera ko ebirungi ebyerere oshegera nolaba n'abantu abakuwagira nga bangi naye ng'obadde mulamu nga tebakuwagira ng'obadde mulamu nga tewali akuyamba kati bwemala okuvaawo ne bakuwaana oba bukuusa nze nsuubira tulina buli kimu kyolina okola olina kikola ng'okyali mulamu n'onyumira ng'okyali mulamu n'obeera muntu mulamu ng'okyali mulamu ne bagamba ebirungi ng'oli mulamu bw'ofa byo tebikawuntinga bw'ofa oba tobimanyi byonna bye tumwogera kati tabimanyi tabiwulira oshegera so kyandibadde kirungi nnyo okuba nti buli byawulidde byagenze nga awulidde bye base nabyo okyegera. So Chris, wetwogerera esaza kati tuli mu period nga abayimbi mugeza okubeera nga temu unitinga waro federation waro uma simanyi gwe ogwawa anze ndi mu federation uli mu federation atene uma weri tewali ajivuddemu. So ebigendererwa ewali abamu abatandise okubeera nga beeyawula nga boogera ebintu ebiri controversial ku kiri gwe nga omuyimbi oyinza kubagamba ki okweyawula kubaamu n'abooluganda batuuka ne baawukana ng'ate baazaalibwamu
ati ebyo bya bulijjo. So buli omu alina kulaba kikyayiga mu muntu ne mu kintu kyalimu. Kuna buli kintu muli kintu ekirungi mulimu era ekibi ne mu kibi mulimu ekirungi. So kati kiri eri gwe kupikinga kiki kubanga Bayibuli egamba oba Kuruhani nti yakuwa amagezi okwawula ekirungi n'ekibi. Kati kiri eri gwe ngejo kikwatamu. So kyekyo kyenyinza okwadivising omuntu yenna alina choice. Eyo gamba kino kye njagala. Chris webale kubera ngate openze last respect zo eri omulongo Kato Lubwama kati subire nti mweyongera okubanga muguma.